Omusango guno okuddamu okuwulirwa leero kyaddiridde ekiwayi kya Malik Kaliisa okujulira oluvannyuma lw'okulaga obutali bumativu mu nsalawo ye yasooka. Ekiwayi kya Kaliisa kye kiwakanya obukulembeze bwa pulezidenti w'ekibiina ky'ensambaggere Patrick Biyooza. Looya wa Biyooza tabaddeewo ekiwalirizza omulamuzi Ponsiano Oduori okwongezaayo omusango nga kati gwakuddamu okuwulirwa nga 11 omwezi ogujja. Waiseewo ennaku watwagifayiringa ng'omwezi gutandika tugisavinze waiseewo ennaku tebaze mu kkooti tebafayiringa reply. Omuntu yenna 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 atidde kyeyandikoze omulamuzi ne tutuuka mu kkooti nga tebaliwo natandika okugamba nti tubongereyo akadde bafayiringe reply ya